walengedde nga akwata instruments of power okuzikwasa speaker omujja Jacob Olanya yamwadde mace oba omuggogo ogumwa obuyinza n'amuwa coat of arms n'amuwa ne flag kati n'olengera nti bw'amaze okulonda speaker ate speaker yakubiriza okulonda okw'omumyuka we kitaiza saabalamuzi yabadde akivuddemu yadde ye amaze okukubiriza olutuulo olwo kubanga government setting oba bw'otunuulira hierarchy office ezokuntiko office ya speaker oba office ya deputy speaker eyo office eyokusatu mu hierarchies eza obukulembeze nti ova ku president n'ogenda ku vice president n'odda ku speaker then chief justice n'odda ku chief justice kakati mu kaseera kano yabadde nga namba 2 nti president yabadde yakulembedde chief justice nga wakubiri nga lisiga eryokusatu teririiwo kati vacumu eyo kugigattagatta ensonga lwaki walabye nti wokubiri yeze n'ayingiramu era olwamaliriza omulimu gwe ye n'akivaamu n'adda ku office ye namba 4 teza nti badde bamaze okujjuza emitendera gyonna bamaze okulonda era nga yalina okukomawo police address abeereko kati yensonga lwaki twagadde okuyisa mpolampola omanye ebintu bitambula bwe biti ate president yeetagisa ki kubanga ku order paper walengedde nga bamutadde wansi nti yabadde alina okuba address esembayo then bagende mu anthems nti oba byadde gwa saawa mmeka oba mmeka yadde ateeka okuba nga waali walengedde Sewungu bwe yavuddeyo n'abuuza speaker yabadde mu kiseera ekyo oba chairman naga nti president waki yakedde nnyo okujja wano kiki ekyamulese wano naye nibagamba look at your order paper kubanga gwoli mubako badde omanyi bitambula era order paper president yabadde nga kujjaawo kati nga sikolina okumuwa obudde bwalina okujjirako oba obutajja songa ye waddemu okujjesa yonna zonna ayagala tolina bw'osobola kugoba president mu ntegeka y'okulonda speaker kuba nga bwe tukimanyi nti amasiga asatu gonna gano gakola ki gali independent naye gateekwa kukolagana okitegeera gonna gateekwa kukolagana so bw'obanga esiga erimu likyazimbibwa era olaba nga chief justice esiga eddala judiciary ateekwa kubeerawo kubanga eri yeeva amateeka ate tolina bw'ogoba esiga eryokusatu jukira already parliament tekoze eki teriiwo kati ate ogoba executive mu kintu executive so etekwa kukola ki ate mu kiseera kino nga bwe tukimanyi executive teriki so president yalina obuyinza bwono bwaki obwa executive mu kiseera kino kyenyi so tewali ngeri yona era owekitiibwa Sewungu sebo make research wakala bakagwa naye musajja w'amateeka yabadde asoma ebintu yakava ku LDC Sewungu abimanyi kakati yaddaze kulabisa bulabisa oba kwagala kwogera bwogezi nsonga za anyhow twali tutunulira wano walinga twakatandika twatune tugamba nti waliwo kati akaseera akazibu bannaffe leader of opposition okubanga ekola shadow cabinet eyayo twatune tugamba nti olunaku olwajja ekyabaddewo walengedde omubaka owa Mityana municipality Zaake Butebi Francis wangambye nakubuuza nti lwaki yeyisiza nga bwe yeyisizza abadde omuntu ali controversial it came a time ng'alinga nuisance mu parliaments session yatandise olunaku lwajjo nga bakwata mukwate Zaake tokola kugamba otunudde n'olaba nti kati speaker aliko musajja wa kigambo ki bw'aba akigambye his principle tayogera nnyo ajja kukozesa action ajja kulagira bulagizi ono mumufulumye ono mukole bwati ndoza embeera eyo yakuleka nti bakwatagana kyagambye mu nsonga z'ettano zeyatandise nazo nti harmony nti tukozese nnyo obwongo okusinga amaanyi obaolyawo okuggusa ensonga zaffe zituba ababaka ba parliament zebadde abagaa nti bakozese bwongo okusinga maso oba okuflexinga ate Zaake endowooza byasinga okwagala obaolyawo kiba kisoboka producer wa Fatuwa akatambyako nga Zaake akola commotion in parliament kweje tusonogwa SFC ng'ekintu kitabuse ensonga eyaviddeko obuzibu yonna tugimanyi nti yabadde ya SFC ng'ababaka b'emulugunya actually teyabadde Zaake eka yabadde ne banne abawerako nga bagamba nti SFC ekola ki muffe abaka wa parliament true bandiyanga batuufu nti banga babadde n'ensonga nti ekifo kyonna nakuga nti ekifo kyonna kyonna parliament speaker wa parliament alina obuyinza okulangirira nti kati eno parliament asobola n'okujja wano ku Solo TV mu Lujja n'agamba nti wano katugambe nti wano ye parliament kati kasita ababaka babeerawo ne batuula ne bateesezaawo ebeera parliament so tent
tent eri eyo enene eyo ababaka bwe badde batudde ebadde parliament era n'entegeka yonna kasitola anga waliwo Messi guno omugogola bogo bamuwadde eyo kati ebera parliament kasitaba era Messi bwetabeera actually bwetabeerawo era nayo parliament tetuula okitegeera so owekitiibwa Zaake ne banne babadde bagamba nti aba SF tulina ba strangers in the house which is true kituufu nti eyo parliament gyolaba chambers awo wali exclusively only and only for members of parliament mpozi n'abalala babayambako nga sergeant of arms bonna abateeka okubeera waawo gwe omulala bw'ojja mu parliament otuula eri waggulu mu galale gy'oteeka okutuula kati bw'obanga oze awo wenyini obeera stranger mu lulimi olwa parliament bakuyita stranger kati Zaake yabadde ku procedure issue lwakuba nti yagirezinze bubi okitegeera kubanga yamugenze chairman naye gwe okwogera obwogezi nga tonsebe nakunsaba kati okitegedde Zaake mwekube n'ebikonde kubanga they are strangers nga tonaba kumunenya sooka okkirize yabadde n'ensonga wali mu tent SFC yabadde teyinaawo mulimu mu tent kuba babadde strangers in the house naye lwakuba nti yaraisinze issue yebubi yabadde alina okuraisinga procedural issue yayidde okugiraisinga nga issue of procedure n'agamba nti owekitiibwa kuba yabadde mu mitambo gya parliament yabadde owekitiibwa chief justice yabadde alina okuraisinga omukono asabe agambe nti procedure we have strangers in the house naye yakubye bukubi bikonde naye yalwanye yatandikidde okola kuba bukubi stranger kati wali ekibuuzo ki eno character ya Zaake oba kiki nduza wenyini womutandikira sagala na kumulwako kiriawo kubanga ne mu lutalo lwa 2017 ojjukira Jeno Katumba Wamala yamuzikiza Jeno Katumba Wamala ojjukira yamukoonako bwatu namugamba Zaake kakkana sebo ugambe nti yamukoonako yebo yagamba kale yaga Zaake nja kukuba yamugamba bugambe Zaake nja kukuba yamugamba bugambe Jeno bwe yagamba yamala nakola yaga Zaake nja kukuba yamala nakola atya nakakkana ani akakkana Zaake akakkana nga bamugambye ko bugambe bwe bugambe Zaake nja kukuba Terera nawe bera Jeno yagamba sinza kukuba Jeno yamukuba ekikooni yamala muwumize ngumi n'alyoka akola ki aterera so ndoza kyekiseera tutekwa kyogerako bwana Wamala nti yakyogedde owekitiibwa Alfonso Owiny-Dollo nti omubaka wa parliament bwobanga okufuna ekyoba okuwa ekitiibwa nawe osooka kukola ki kwewa kitiibwa oteekwa kubanga omanyi rules of procedure akatabo bakabawa parliament bwetandika bweti bajja kubawa obutabo bwa rules of procedure amateeka parliament wekola ki kwetambulira Zaake yabadde alina okumanya nti oteekwa kusituka on a point of procedure bwobanga olabye stranger in the house era stranger badde bateekwa buteekwa kufuluma badde bateekwa buteekwa kufuluma kuba stranger takirizibwa mu proceeding zaki za parliament n'okwagala okozesa eryanyi era kiraga nti Zaake ne banne oba oliawo tebakoze ki tebatambulidde ku gundi ya procedure ya parliament ndoza procedure kyakoze bulungi olengera nti mkyala Nambooze bwe yavudde ku procedure nga ayagala okwagaliza Jeno bali bagize procedure najja order nakomawo ku order actually nacho kyogereko leka tukyogereko mu dakiika emu nti ensonga era bwe tuba tufunye omukisa tujja kalaba akatambyako ensonga ya Nambooze naye yabadde pete it was necessary was it necessary anyway comedy that was comedy era bali bazze nti order for honorable member kuleta comedy how can you nominate anyone without consulting him or her consent no omuntu watuko omunominatinga kuba it was mukisa it was her right yabadde right ye okunominate ombaka yena yabadde asobola okusituka na nominatinga mu kiseera ekyo naye to nominatinga muntu nga gotebuzizaako okitegeera oba kale bo munominatinga muwe chance akole ki naye ya munominatinze jukira bo munominatinga yo no mwogerako nga nebyo kumwogerako tabikola ki tabimanyi nabitagaliramu kuba bo bogenda nabitagaliramu natandika kugamba nti oyo yesulo yasooka mu West Nile era oba mu ruling out of order bali ne tulinayo ba yume tulinayo ba ovonji n'abalala tukola katemba mu bintu ebiki mu bintu ebiri serious that was a very serious issue kato yono budde abantu badde bakoye nego bononera budde jukiranga bambi owekitiibwa Sabalamuzi nga talina kyakukola kuba muntu bwabanga asazeewo omubaka honorable nga asazeewo okunomina kati yadde amanyi nti yamuconsultinze n'amuwa obudde mwogereko n'afuna eddakiika ze 5 naye nga
byayogerera mu dakiika 5 tebiriyo just konona it was I don't know chenkugambe wali nti bobanga oli mbaka wa parliament nawe wese mu kifananyi ekyombaka wa parliament nafe wetujokola ki wetujjo kuwera ekitibwa ye yayagadde okunafuya oba okulabisa General Ali balabenga jawe omanyi mu yazze mpola musajja watu akoye ebyo yakoye atajja okwenyonyolako you know so omubaka wa parliament wewe ekitibwa nafe tusobole okuwaki tusobole okuwa ekitibwa anyhow ebina tuyulidde bulungi kanja twogere ku nsonga ya Mukyala Kadaga what is the way forward kubanga tutunulira nti akadde kona president either weekend obejja obaddi agenda kubeera from ya cabinet cabinet be ba ministers bagenda okubanga akola nabo emirimu naye nga tutunulira nti president waba alonda cabinet ye alina ebintu byatunulira regional balance religious suitability yebuza ku bantu bangi notunulira ensonga struggle what was your contribution in the struggle ya leta ekibiina nga tukyali mu NRL atunulira ezo ensonga almost nkuwaddeko 3 banya ne simanyi nti olina obukakafu nti ze zasinziira ngambi nkuwaddeko nga nyingi naye nga nina obukakafu nti azitunulira zonna zonna regional balance yes bantu batunulira kati nti bw'otunula ekibiina ekya NRM wetwogera akadde kano nti Mukyala Kadaga for the 2 decades abadde nga ali ku helm ya parliament nga deputy speaker atera nga speaker omujjuvu myaka 10 at least abadde nga bw'otunula eastern region ebadde ina muwala waabwe ali mu helm waggulu nga ali ku position number 3 omuntu wokusatu w'ekitiibwa mu ggwanga lyonna okutwalizaamu president vice president speaker deputy speaker nti nga by hierarchy oba protocol nti akwata boga nti third citizen number 3 w'eggwanga nti abadde Mukyala Kadaga kutunula akadde kano nti alina option kikati okufuka backbencha gye yatandikira oba okwitinga ebyobufuzi agendadde mu law firms katenze gamu namateeko omukyala eyasookera ddala mu kugula law firm ngabo omuzira nze campaign oza yange nganze owekitiibwa right honorable former speaker Kadaga sirabawo mbeera yonna gyagenda okutuula mu parliament sigirabawo n'akamu nti ajja atuule mu parliament nga owekitiibwa olanye yakubiriza amusabe atandike naye awanika omukono ng'asaba kwogera tekiriiyo ekyo sikirabawo nze mu ndaba eyange then kati awo obuuziza nti options ziri ekyo kikusa ku options babanga tali mu parliament ate nga jjukira mubaka ate jjukira nti etteeka ligamba nti bw'obeera mubaka wa parliament noyisaawo entuula 15 sittings nga tolabiseeko mu parliament totudde todde ensonga ey'omuzinzi ekulemeseza okujja mu parliament oli aba movings nokola ki nebakujja byatuka ku bamawanda baba kwa ebweru w'eggwanga kati awo obuuza nti kiki kyazaako Owekitiibwa Kadaga nze ndaba nga tajja kola ki tajja kubeera mu parliament kati okusevinga bwabanga wakusigala nga ali mu kintu nga sigaza ne constituency ye kuba ekyo nakyo kikulu nga sigaza ne constituency ye eyekamuli Omukyala Kamuli kwe kudda mu reconcilinga neki n'abakamabe n'ekibiina kye si bakamabe n'ekibiina kye ekya NRM ande kati kyenga ati bakamabe ini quote center w'ekibiina ye mukamawe mu kino kyenkugamba nti ate miyonga yo almost etambulira nnyo ku mukama waba influencinga nnyo mu ebidiri baawo sibigaana seki yennyini yamukoze ki yamugobye kati kyenkugamba nti actually batugambye ne President Museveni omanyi nti busi yakyalinze ne seki yalinze bw'okitibwa hali kigongo mu yakyalinze babagambye nedda kyalinze yabaddeyo nga gwokirinda nze nawulidde nabaddeyo ebyo byabaddeyo bwebityo byatambudde naye tutunuulira nti bw'otunuulira Mukyala kati ngenda kuwa option ey'okubiri Mukyala Kadaga singa bukyenkya n'alimu okukwatagana kale ompadde option eyo nti adde kale kiganye ekyo nakyo okubaawo agezaako bamuperereza elders aba Eastern baani bakingiddemu bagezaako reconcilinga kubanga nkugamba nti abantu abafolinze out ne President Museveni tutunulira abantu nga retired Colonel Kizza Besigye tutunulira abantu nga yalisaba Minister John Patrick Amama Mbabazi bwe yasalawo okuva ku Secretary General najja n'amwesimbako nga President Alice bagezaako oyo ye yakomawo
nti it took some time naye finally yakomyewo era ali mu kintu otogera naye singa bigaana byonna netulengera mukyala Kadaga nga acrossinze line avudde mu line ya kyenvu oba ayingidde myufu oba ayingidde ya blue oba ayingidde eya UPC mu ngeri eyo what is the way forward olowooza ki ekiyinza okubaawo mu mbeera eyo singa byonna bigaana okuleka nti NRM eganye okukwatagana ne mukyala Kadaga okuddamu nze nja kusooka nesibe ku kyokukola ki ku kyokukwatagana kukyokuddamu okutabagana n'ekibiina kye kuba ndaba nga awo we wali options enene ye option eri vibe atenga ngekyali wakyaliwo mukisa ogokola ki njagala nkuwa ekyokulabirako nti olugirugule nkuwa ekyokulabirako nti oyogedde ku Dr. Kizza Besigye naye abo ate oyo yeyaganira ddala nasigala eri kuba yatandikawo ekibiina ekigambye nti singa byonna bigaana okitegeeza yatandikawo ekibiina ekirala ate n'ekiseera kye yafulumiramu kyali waliwo obwetaavu mu kiseera ekyo oba okutondawo ki second floor kati tewali bwetaavu tebuliiwo kati mu kiseera kino nze nkugamba obwa mukyala Kadaga okulabika nti okutandika ekibiina ekirala okutandika disintegration n'agenda atandika gundi nze nkulaga ekisoboka gino emyaka giri 5 nkulaga ekisoboka mu bwangu ntunuulira abaali bawukanye ne Yoweri Museveni tumukunde teyakomawo Sejusa bwajojo Sejusa yakomawo Honorable Amambabazi yakomyewo Kategaya yakomawo omugenzi okyayagala bangi n'abagana kakatotola option ne Kadaga it is automatic agenda ko Kadaga nze ndaba nga yakomawo owulira lwaki ndowooza nti ajja kukomawo ekibiina kya NRM ng'ogyeko abalala bonna nga Oweekitiibwa Rebecca Kadaga nga eri Kategaya n'alala bonna ye ayina ekyenjawulo Oweekitiibwa Kadaga kikino ekyenjawulo Kadaga kyalina Kadaga ng'ogyeko ekyokuba nti figa mu Busoga sub region ate nayo nsonga nkulu she's a region nti oba oliawo kyenkugambye wali mutandikwa nti support ya abantu ba Busoga region President Museveni n'ekibiina kya NRM oba oliawo mu kiseera kino tebandadde ready okugikola ki kugiruzinga kuba nayo option wenite waliwo omukisa nti basobola ogiruzinga nawo weguli oba tegune waliwo ekyo nakyo nti abantu bayinza okunyiiga tebandyagadde Busoga yongera okunyiiga wadde yanyiize owedde nyiivu yakulagidde mu kalolo akawedde nti banyiivu naye tebandyagadde bongera okukola ki okunyiiga ate nga jjukira ne Buganda region Central Buganda naye already yabadde maze okulaga nti nyiivu so NRM yandabanga teredde kuddamu okusacrificing ne Busoga naye genderere ki ekyokubiri Oweekitiibwa Kadaga okujjako ng'ogyeko nti icon mu Busoga region she's an icon mu kifaananyi ky'abakyala mu ggwanga Uganda abakyala batunuulira Oweekitiibwa Kadaga nga embodiment eya rights zaabwe yasobola okulwanirira kyekifaananyi ekyo olaba n'ebyafaayo bye nti yali omukyala yasooka okutondawo okukola law farm ne principles abadde atambulirako olaba nti abadde alwanirira nnyo kyekibadde kifaananyi ky'abakyala n'olwaliro boogera bagamba nti amasiga asatu gonna mufutuufu tebunina mukyala okitegeera so ndaba nga NRM okuba nti eyagala consolidatinga ekisooka Busoga region eyagala consolidatinga emitima gy'abakyala basigale nga bakyali bulungi ne NRM bagenda kuperereza Oweekitiibwa Kadaga bo bennyini nabo bajja kubanga balina omukisa gumuperereza nti jangu wadde bino bibaddewo jangu komaweka kati kijja kusigala eriye kino kikulu kijja kusigala eriye kuba bayinza omuperereza nakola ki n'agaana so nkulaze nti wakyaliwo omukisa ogumuza anti nange kati awenkodde option awo tugenda ku extreme bw'abanga aganye awo nga aganye kati ayina option ey'okufuluma parliament kuba kankujukize kino Oweekitiibwa Kadaga mumanyi abatulaba naawe nti ayina petition mu kooti gyeri ekamuli eya mukyala Proscovia Salamu kati singa bikyukamu kuba kati petition sing ate yinza okwanguwa ennyo ate petition bwe bikyukamu mu nnaku nga 3 n'ebeera ng'evuddewo petition bwe bikyukamu petition ate n'emikisa gye nagyo giba gyongedde okuddamu okushrinkinga bataddiramu NRM era abaddira ate mu kibiina kirala oba kyenkugambye nti singa bibeera bina biganye ne bigenda otherwise naye
tutoyinza kujja mu bantu n'ogamba nti kati nga tuna retired lieutenant general Mugisha Muntu tuna munnaffe retired Colonel Kizza Besigye ba falling out ne president once and for all ne bagana okudda abo tebakisobola kudda nkugambye nti emyaka 5 egy'ekisangi kitwogerako kino kigenda okutambula ekyatandise olunaku olwajja ekyamwami Oulanyah mukyala Kadaga waba afolinze out wetwogera kati ayinza okudda 2026 2026 ngane akyamujjukira olwo kati gwe ogambye gwe oyinza okubeera ng'oli omu nga tomujjukira byongambye byonna sooka owulirize byolese byonna there was stronghold za mukyala Kadaga bw'otunulira Eastern nga Eastern yakoleeta bw'otunulira ku right ya president waggulu entebe ya waggulu Eastern ya performing etya Eastern antinene Eastern elimu whatever Eastern gamba Busoga bw'abanga akomandinze Busoga region ne Eastern okutwaliza awamu Eastern Museveni yakola bulungi eri waliwo Jinja waliwo Kamuli waliwo Busoga region okutwaliza awamu awo bw'abanga akomandinze n'otwala n'ekitundu ekyabakyala affirmative action ne byonna byonna byabadde abatereddewo singa agaanira ddala okudda abana balaba oba buli awo sec members Captain Mike Mukula Kiwanda Subi minister bonna ne bagaana okuperereza mukyala Kadaga n'agaana okuwuliza n'agaana okudda mu kibiina n'aresigninga nga MP n'asooka concentrating nga mirimu law firm 2026 n'akomawo nga ku ntebe ya waggulu oba oli awo anti munabyabufuzi kankubuulire munabyabufuzi kasita over ku scene boat era bonna kye balwanira lemiterio kankuwa ekyokulabirako banabyabufuzi abavudde ku scene katono ne bafulumamu katono kizibu okudda emyaka 5 bwe giti ekyokulabirako kyangu Honorable Ken Chamus yali muganzi nnyo muki mu Lubaga South ne mu parliament ngaki ne kasita yafuluma mu katono bwati bwe yakomyewo kati nduza yabadde mu basemba abasembye mu Lubaga South anedda bamukubidde ddala bano bamukasa bwe bazze n'abalala bonna emyaka 5 waliwo abajja waawo chances ne Owekitiibwa Kyagulanyi tuli ku ntebe ya president Owekitiibwa Kyagulanyi yajja mu 2018 awo we yalagira nti nzija kuba president bali bantu bali tebakisuubira kino nti ajja kuvuganya akubeteke ne bano ebyobufuzi bizibu emyaka era naye abadde akimanyi let me tell you Owekitiibwa Kadaga abadde akimanyi nti ng'ali mu ntebe eri ewa speaker abadde ayina chances zonna ezeetegeka obulungi najja ne yesimba wabanga badde ndaga tumalize ensonga eno mukyala Kadaga bwajja 2026 ngabadde ku law firm y'emyaka 5 whatever no tunula ajja kubolanya nyinyi yajja 21 ne yesimbawo n'awangula 26 n'agwa emyaka 5 tebaddamu kumulonda badde mulonda 2011 n'awangula ekya Omoro ne 2016 ne baddamu kumulonda nekati bazemu ne bamulonda kati kikolaga nti oba oli awo abantu bano tuteekeddwa okubanga tubafutyanka mu mbeera eyo twogera ku national politics yes tetwogera ku yes twogera ku Uganda yonna okutwaliza awamu no njagala otunuulire abantu Kadaga ng'ogenda kukola influence ng'ogenda kuteekawo okuvuganya mu 2026 kuba nzijjamu ekikyo ekyokulowooza nti asobola okukomawo n'amaanyi mu 2026 ng'ogenda kuteekawo okuvuganya mu 2026 oteeka kubanga olina platform gyabadde naye badde parliament entebe eyo ya buyinza eyo gyabadde nayo abadde agikozeseza ate bulungi nnyo nga buli kyavayo nayogera ku nsonga y'abakyala gwanga lyonna buli kyayogera ku nsonga y'abavubi ababadde batulugunyizibwa ku mazzi nga nsonga ya national okitegeera buli wavayo nayogera ku homosexuality n'ateginga position ku homosexuality nga bayakola it is a national issue kati ebyo nagenda bikolerawa ngali mu law firm ye alina mirandira gyagenza asimba myaka 2 ntasobola kukola base y'amaanyi eriwa etandikirwako anyway Robert Center Kyagulanyi kyamutwalira bbanga ky'okuzimba emiganda okutambula Kyagulanyi yayina base mu music industry gye yazimba dda emyaka n'emyaka nga yagizimbira kumpi emyaka 15 era tosobola ganti Robert Center Kyagulanyi obululu bwe yafunye miliyoni 3.6 mbutemu abaddemu abantu abamuwa olw'okuba bamumanya naki ng'omuyimbi emyaka 20 mukyala Kadaga gyazimbye international scene tayinza kufuna support na lobbying international balonda netta si balonzi naye baba lobbying de financial ne support netuna ne muno munda mwenyini abakyala bipine by'abakyala bani mamba bazi mu 2016
y'omu ku betwali tulowooza nti bajja kufuna ssente balina ssente njuku sente ogambye nti aba international community bamuyambako okuba n'obusobozi capacity egenda okuvuganya bamuyambeko John Bwalya mbaba sente ze zalagawa 2016 bazikwatya ku account kati ezoli zoze zikola ki so ebyo biveeko oteka kubanga ozimbye wano support Robert Sentamu Kyagulanyi ye classic example nungi yabadde ne support etabuusabuusibwa era abadde ne support Dr. Kizabesi abadde ne support bagizimbidde wano oteka kuba ne support mu bantu oteka kubanga Kizabesi je support yewe yagizimba atya yagizimba through activism walk to work nebirala bena byazakola bebyamufuura Dr. Kizabesi yabadde azavuganya ngateeka okuvuganya tawanzize mbulungi kiri Owekitiibwa Kadaga agenda kukozesa ki platform ki egenda mufuuro wenjawulo anti kyenkugambye singa kale simplifying singa mukyala Kadaga ayingira ku bino ebirala byenagambye ebirala byonna nayingira NUP nayingira FDC kutulengera ati munaffe Patrick Boy Amriat ne leader of opposition yamuvudde mu ngalo singa oli afuna kiyeesoggamu omukadde kano ayinza okufuna okukuddanga w'amaanyi 226 anyway kyemanyi nti aba opposition bonna we bali byonna ebibiina by'obufuzi ebiriwo tewali ekibiina kya byabufuzi ekiteegwanyiza kuba ne Rebecca Kadaga nga memba tekiriiwo NUP ne beba NUP ne bebera ki era babeera bavubye nnyo kasita bakola ki singa bafuna ki bafuna Owekitiibwa Kadaga n'ekibuuzo kiri nti survival yebeera yetya ekibuuzo kiri nti NRM ne Yoweri Museveni kye bamulazeeko wano mu kibiina tebasobola kikola wali akazito ke batadde ku balala bonna ab'ebibiina ebirala yana survive anti naye kyebala kuna survival yebeera etya yana survive atya eyo yali ready okugenda mu opposition mu kiseera kino kyennyini ng'amambabazi yagezaako uno amaliriza nga akomyewo eno ali ready okugenda ku opposition yebo onogenda ku opposition era ogenda kukozesa platform ki ya independence nkugambye Dr. Kizabesi ekyamu platform eyamuzimba activism kati ye Robert Sentamu Kyagulanyi ekyamuzimba base ye eya music n'okuba nti aba yaliki yamuzimba yamuwa base era kwasimbuliddawo n'akola ki Kadaga banagenda mu opposition agenda kubeera ne platform ki kuba waliwo bagendayo bagenzeeyo ne babeerayo balala banja bagenzeeyo nekola n'ebibiina by'obufuzi alliance ne bamaliriza go forward towagiraba ne bamaliriza nga bakomyewo forward begatta ku DP ne batambuza ekintu Jeno Mugisha muntu yatandise ekibiina ekipya nga tafunye mubaka n'ogu mu parliament kati osuubira nti Robert Owekitiibwa Kadaga kyanjawulo ki oba oliawo kyagenda okuteekawo ng'ayingidde oba ng'akoze atonze ekibiina ekipya awo wali ebibuuzo ebiyinza nkugambye era kyenkyasimbyeko kwesiira ngamba nti Owekitiibwa Kadaga ndabawo ng'agenda kuddamu akola n'ekibiina kya NRM kuba nakyo kimwetaaga ate naye oba oliawo abadde akyakiga yandibanga yasazeewo okusalawo kwe yakoze mu busungu yakoze okusalawo mu busungu oba oliawo nze ndaba ebifo bikyaliyo cabinet tennama kulangirirwa ssebo olagana ekyokubiri waliyo birala kyagundi ebirala kya portfolio no waliyo prime minister nga yaganyo ekya vice ekyokubiri yasobola okubeera vice negundi anasinga amaanyi vice president yagambye yagala kukola temwagala kumusindikiza prime minister office ya prime minister ekola anti yagamba nti eri tekola terina decisions kati eno ekola ya prime minister ekola bulungi kale tugenda kutambula naye amawulire amasima alungi ge twakafuna amukozi munaffe Waguma Kisuule twongera okusaasira afiiriddwa mwannyina Harriet Nanjego abadde akolera Kaloke Christian High School aziike wanca ku Lwokusatu ng'ennaku z'omwezi 27 ku kijja kya Fenekansi Waguma ebamugolodde bululi twongera okusaasira tumusaasidde nnyo bambi mawulire gannaku twakagafuna mawulire mabi si malungi Katonda abagumye era basibe ebimyu oba ekimyu yes tusaasira family okutwaliza wamu omwannyina ono Harriet Nanjego si malungi amawulire naye gafuna anyway tufundikire mponampona akadde kagenze waliwo abagamba nti mukyala Kadaga si democrat mu democracy ekibiina bwe kisalawo mugenda n'ensalawo ebeera ekkiriziganyiziddwako
bw'obeera defiant mu nkola y'okuzimba demokrasiya si kirungi. Nze sirowooza nti sisobola kkaanya n'abo abalowooza nti si democrat. Democracy mubeeramu okukaanya ate mubeeramu n'okukola ki n'obutakkaanya. Ye democracy ati bw'oba mukaanyiza ku kyawamu ate nga mukaanyiza kino eky'omunda nga mukaanyiza ku ky'omunda era oli wa ddembe mu democracy okukola ki okwawukana ku ki ye democracy. So okyalaba yakadaaga okuba nti ye SEC yabadde ne position yaayo n'ayawukana position ya SEC tetutekwa mukomerero lw'ekyo kuba ye democracy ye bw'alaba nga alina ensonga ze bw'aba nga alabye nga anyigiriziddwa obanga tebamuwadde fair hearing. It is democracy. Wadde mbokola ki kyovola bandowooza nabo tebalwanye naye bagambye nti kati bosazeewo democracy bwati katugende wali era ne kye bakoze limited kye bakoze wali sirowooza nti wali wajja okuvayo emulugu n'okwemulugunya kwonna nti oba bamubbye akalo kabadde mu lwatu kabadde very transparent kati nga buli mwalina kukozesa amaanyi ge. Yes kati ebyo bye bibeera mu democracy kati democracy temu ekyokulobinga tekikola ki tekibulamu. Kati owekitiibwa Kadaga bamusinziza ensumi mu kulobinga singa naye yabadde ng'omuyeekero ono bwe yakoze gwerira bwe yatugambye nti bagulire bwe bakola gwerira nga bwe yakoze naye n'abanga teyeebase naye n'asula ng'obinga tomanyi oba oliawo byandibanga byandikedde nga bintu bikyuse embeera bwetyo bweri nsembyayo n'okuyozaayoza abanafu abatulaba munzikirize enjozeeze owekitiibwa Jacob Oulanyah ku dimu eryo erikola ki eri kuweereddwa ababaka ba parliament. Njozeeze owekitiibwa Honorable Anita Mongi olwa obuvunanyizibwa obwakwasiddwa olunaku lw'eggulo. Njozeeze eggwanga lyonna mu ntandikwa nakutegeeza nti twalina ekiseera wano mu ggwanga Uganda nga parliament teriiwo era embeera eyo mu byafaayo y'embeera ekyasingidde ddala okuba embi mu byafaayo bya Uganda. Twogera ku biseera bya Amini 7-9 parliament yaliiwo. It was ruled by decree. So njozeyoza gwanga Uganda nti tufunye parliament kati tufunye ne obukulembeze bwa parliament ekitegeeza nti siga era legislature limaze okuteerera liri bulungi era judiciary liri bulungi kati tulindirire President Museveni byayogedde wali byabadde bingi n'ababaka owekitiibwa Jacob Oulanyah byeyamye olunaku lw'eggulo bingi kati mukole ebyo byennyini mwatusuubiza nti mujja kubanga temwekubira ku nsonga z'abantu national interests kati ze mba mutunuulira muweereza abantu ababalonda ffe tutambule bulungi tubasiibudde. Ku noote kwennyini kwe tugenda okubeera nga tufunikira olunaku olwaliro naye nga twongera okusaasira mukozi munnaffe Waguma Kisuule okuzika kwa nkya baamugolodde ku kijja kya Fenekansi Waguma bamugolodde bululi kale enteekateeka yeeyo tusaasira family tusaba Katonda abeere nga ayongera okubagumya mukadde kano kemuyitamu ak'obulumi n'obujiji naye nga tugamba parliament byawedde ebyo byonna kati mwesise emiguwa mwesise ebitogi ekidda kukola atulinze lead of opposition cabinet jengendo okujja nayo tekedde okubeera kabineti okwanganga bano abantu 337 juga kukone ba NRM leaning abalala bali 7 bonna independent ababaka be balonda nenga NRM lako almost nkaga momo kati abo NRM leaning bonna bayinza okwegatta akadde kano ne batunulira emmondo ya waggulu wali ne ya wansi kubanga bifo byombi babitutekyetaaga mu science n'ekibalo ekyamanyi okulaga kati mwanganga okubalemesa oba okuyisawo ebintu ebyenjawulo numbers ntono bana numbers nyingi naye nga tesibya flexinga kuba kikono kulwanagana muteekeddwa kuyisaawo ndowooza reason omutwe guteekeddwa okubeera nga myogi okuba nti mukwatagana katukujjukize ku nteekateeka y'abadde speaker omukyala Rebecca Alitwala Kadaga bwe yali agabira ababaka bano ababaka ba parliament y'omulundi ogw'ekkumi iPad oba obuuma obwo babadde nga bakozesa twagala obbagaza kiseera kalungi tudengana ku lwanca mbeere bulungi.